Lirungamya kunkwesa ebiragalagala mu ggwanga abalimi b'amayirungi abagasobola n'abagatambuza abegatira mu kibiina kyabwe kyowakiso Mirror Growers and Dealers Association Limited basaze okuddukira mu mbuga z'amateeka okuwakanya ekya gavumenti okuzingira ekirime kyabwe mu lusalo lw'ebiragalagala omuli enjaga n'ebirala. Koki ya gaba, tolokuwa na watate yomu sangu. Tujira tuweka, bajira wakora, nga moto kabodi sila kubitara. Tejira leza tutusi, ebitara kubita ogeda. Bano bakukulumide parlamenti ya gwanga, oroku na fuyo mlimu kwa bache wa gamba, inti chikole waka gende lido kubaze mabega. Fetujira tufu batujia mwimu chukoki sisiye bilaga la nagara. Tiba tujia mwimu. Bano batuzizza olukiiko e Kasenge mu Town Council y'Ekyengera nga lwetabiddemu abakulembeze baabwe abatwala ebyokwerinda okubadde n'atwala poliisi y'ensangi Kyenebero Rogers omubaka wa Busiro South Charles Matovu n'abantu ab'enjawulo ng'olukiiko lugendereddwamu okutema empenda ku ngeri gye bagenda okutambuzaamu omulimu gwabwe. Ate nga Parliament teyina independent research gye yakoze kubeera mulimu gwaffe. Nibagenda kwa ideology, attitude, jibalina, bonga balina kuwela mayirunji. Sentebo wechivine chitaba Abalimi b'amayirungi Vincent Kizito, ategeezezza nti balimu bwera likirivu. Ura parlamenti okuwela ekirime kya watene bateka kama teka n'ebibonerezo ebikakali, omuli omuntu okusiba emyaka abiri, singa asingisibwa omusango gw'okutunda, okulya, okutambuza oba okulima amayirungi. Nga amayirungi, bagasabise, muteka, erye ndagalaga. Iba ita psychotropic substance and control bill number 14 of 2023. Nebaga classifying okubeya nalitiko ila okubeya psychotropic substance. Ila galagala. Wanaga manchobuka kulizo muli okujibwa ketako kulimu wa maironji okusasula kaumbi kensimbi. Echiduke chitambuza maironji okuambi wane bidala besibwa wa mubuka ambwe. Kati basaza okudukira di President Museveni okulaga obutali mu mativu bwabwe ku tteeka lino nti era bagenda kudukira ne mukote taputa semateeka bawakanye kyayisi bwa parlamenti. Nti abantu bano obanga ofudde ekirime kyabwe ekimenya amateeka oba ekiri ng'oyagalo kibajjako wateekwa okubeerawo compensation. Kati babeeranga etteeka balyese babale buli munnayuganda ayina amayirungi bamukompensatinge. Banera bagala gavumenti ebaliyirire webeyagala bakomye okulima mayirungi. Omubaka wa Busiro South Charles Matovu abasabye okubeera obumu n'obuteekutulako balaga okwemulugunya kwabyo kw'ebyo ebibaluma. Tubasaba muleme kwekutulakutulamu tukwatire wamu fenna tube nga tusse ekintu kimu bagamba kasamweyawulamu tewaba kigenda mu maaso naye agali awamu egaluma ennyama. Omuduumizi wa poliisi y'ensangi Kyenebero Rogers abasabye okukuuma emirembe n'obuntu bulamu nga bwe balinda ekinava mu Paalamenti mu bakulembeze baabwe. Etteeka ku biragalaga litadde bangi ku bunkenkene ddala abalimi era baagala lisooke liyimirizibwe lyekenneenyezebwe bulungi kubanga boolekedde okufiirizibwa. Sulaiman Sabugwawo ne Richard Mwanje, BBS Terefayina.